nate tubeera tukomyewo okubeera nga tubatuusaako byonna ebigenda maaso n'okubeera nga bihappeninga wano ku Just Rex Live, era nga mu kaseera kano tugenda kubeera nga tutandika n'emboozi ya kibiina kya National Unity Platform, ate nga olunaku olwaleero bavuddeyo ne ba addressinga biki ebigenda mu maaso mu kibiina kyabwe, nga batandise n'ensonga ey'okubeera nti Mr. Simon Byabakama ate akulembera Electoral Commission yavuddeyo bw'atyo n'abeera nga abakwasa certificate yaabwe ate ey'okubeera nti nno babeera nominated wali eri mu kubeera nti nno abajja okuvuganya ku ntebe y'obwa president, nga Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenda okubeera nti nno ate avuganya ku ntebe eno nga avuganya abasajja omuli President Yoweri Kaguta Museveni ate munnakibiina kya NRM, era nga wabula bakukulumidde saako ne bakiikira Electoral Commission ensingo oluvannyuma lwa SG oba Secretary General wa NUP okuvaayo n'agamba nti ate bo baali basabye ekibiina ki Electoral Commission kiveeyo kibeere nti nno kinominatinga candidate waabwe President Robert Kyagulanyi Ssentamu, ate olunaku olw'enkya nga bwe babeera bamaze okumunominatinga olunaku olw'enkya olwokubiri ng'ennaku z'omwezi 23 ate ku ssaawa 4 nga ekiwandiiko bwe kityo kye baawandiika okubeera nga bakiwa Electoral Commission, wabula Electoral Commission yo yasazeewo nekomyawo ate leeta nga eraga nti President Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kubeera nga abeera nominated olunaku lugenda kubeera nga lwakusatu ennaku z'omwezi nga 24 ate si kumakya wabula lwagulo. Kati kino David Lewis Rubongoya yavuddeyo n'alagira ddala n'agamba nti kino ate kibeera kibayisaamu amaaso ate nga kibeera kibayisiza ddala bubi, kubanga baali bategese enkuŋŋaana za mirundi ebiri, nga olulala lugenda kubeera Katwe ate nga olulala lugenda kubeera wali eri Nateete ssaawa 8 ne ssaawa 10 respectively. So kati we babeera nga babawadde nomination ate ku ssaawa 8 ez'olweggulo ez'amalya g'ekyemisana, kino kibeera kibaleetera okubeera nti nno ate batataaganya enteekateeka zaabwe ez'okubeera nti nno bakuba enkuŋŋaana zaabwe ate ezaali zitegekeddwa, wabula nga avuddeyo na ajinga abawagizi be n'agamba nti public holiday egenda kubeera nga ebeerayo ate olunaku olwokusatu nga si lunaku lwankya, era bw'atyo n'abakakasa nti president waabwe babeere mu bagumu nti agenda kubeera nga ali nominated. Emikono egyo egyali gigambibwa nti ate tegyawera ate baamala ne bagisubmitinga ate bwe batyo ne babeera nga bagenda kubeera nominated. Katusooke tulabe musajja mukulu ate David Lewis Rubongoya nga ono ate ye Secretary General w'ekibiina kya National Unity Platform NUP. So kati katusooke tumulabe waneeno nga ataanya ensonga ate nga agezaako okutugamba biki ebigenda mu maaso wakati wa NUP saako ne Electoral Commission. First of all, I'm happy to announce to the supporters of NUP that here is our certificate showing that our presidential candidate, Robert Kyagulanyi Ssentamu, has all the signatures. Not that he did not have them before, but because these partisan people feared, they did not want our presidential candidate to be nominated on the same day as General Museveni. That is why they have given us this one right now. So that is the good news, that we have what we are entitled to because we definitely had the signatures. But now, the news which is not very good but also we shall surmount it, is that we have just gotten a letter from Mr. Simon Byabakama, the chairman of the Electoral Commission, informing us that our presidential candidate will be nominated on 24th. That is Wednesday, not in the morning, but at 2 p.m. You all know that we had planned to address 2 rallies on that day. The first rally was meant to begin at 12 noon and another at 4:30.
So we clearly view this as part of the ongoing persecution born out of fear. Because we wrote to the Electoral Commission clearly requesting them to nominate our candidate tomorrow, which is 23rd, at 10 a.m. And these people have decided to push us to the following date, Wednesday, at 2 p.m. However, what I can assure you is that that does not stop us in any way. We shall go on with our plans. We are announcing to the nation that yes, we had announced a public holiday tomorrow, but the public holiday will be on Wednesday. Bwatyo David Lewis Rubongoya ate we yavuddeyo n'abeera nga tutegeeza nga atangazaamuko wali bannamawulire nga abagamba nti ate nomination zigenda kubeerawo olunaku olwokusatu. Wabula the peculiar thing is President Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo ate nasharinga leeta eno gye baabawadde. Njagala tugitunulemu gwe nange waneeno nti nga leeta eno ate eraga nti already Electoral Commission saako Electoral Commission ate yo yali yamala dda okuba this letter wali eri okubeera nti no ate NUP ebeera nti baali bamaze dda okubeera nga batuukiriza ebisaanizo byonna ebyetaagisa okubeera nti naate babeera nominated. Wabula nga ate ekya bavaayo ne bagamba nti NUP teweza mikono. Ngezaako okubeera nga ntereezaamuko wano tusobole okufuna leeta eno bulungi, tusobole kanjigezeemuko tulabe bulungi waneeno ate NUP biki President Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo n'asakolinga waneeno nga agezaako okutulaga ennaku z'omwezi 19 nti ate lwe lunaku lwe baasalawo ne balaga nti already this letter was out on 19th. Kati ate nga zennaku zennyini ze bagambiramu ekibiina kya National Unity Platform nti tebaweza mikono. What does this imply? Nti already letter yaliwo ng'emaze okubeera nga issuingibwa eraga nti emikono gyawera era nga eraga nti NUP eri qualified ne Robert Kyagulanyi Ssentamu ali qualified okubeera nga abeera nominated okuvuganya ku ntebe y'obwa president. Wabula ne bavaayo ne bagamba nti ate tannaba kumalayo bisaanyizo byetaagisa muntu kubeera nti no abeera nominated. So this is really confusing and simanyi naye kiragamuko double standard here and there. So President Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine bwato yavuddeyo na sharinga leeta eyo nga alagira ddala nti Electoral Commission is not ate clear ate teri si nerufu mwebyo byegezaako okubeera nti no eraga ate wali eri oluvannyuma lw'ebyo byeyavuddeyo okubeera nti no ate basharinga saako n'okubeera nti no balaga wali eri nga babawadde nomination letter eraga nti no ate balina kubeera nga bayitamu dda okubeera nga ate babeera nominated. So bw'atyo President Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine we yavuddeyo ate ye nasharinga ate view ye ku ekyo ekigenda maaso n'okubeera nga kitambula wakati wa Electoral Commission saako n'ekibiina ki National Unity Platform. Naye kati edda mwafanga ku baana bala muwe nnyo time kati aba bwe tuvaako awo tugenda kudda ate ku story endala ate ng'eno ebadde yabyewunyisa nnyo oluvannyuma
nga tetunaba kudda ku story eno kansooka ate nkutuuseeko poliisi ate bye yavuddeyo nebeera nga etegeeza ekibiina ki National Unity Platform wali eri nga bagenda mu maaso n'okubeera nti nno ate bagenda kubeera nga batambula nga bamaze okubeera nominated biki poliisi amateeka ge yabawadde okubeera nti nno bagenda mu maaso n'okubeera nga bagoberera. So kansooke nkutuuseeko wano omwogezi wa poliisi nga and public order is the responsibility of security. Ategeeza biki byalaba ate nga ategeeza ne ku kikwatagana ku gaali ate nuupu gye yavaayo nebeera nga erangirira nti gyegenda okubeera nga ate ekozesa wali eri nga batambuza protest vote. So kati wano omwogezi wa poliisi agenda mu maaso n'okubeera nga ate atutuusaako biki ate byayagala NUP ebeere nti nno egoberera oluvannyuma lw'okubeera nti nno babadde nominated okubeera nti nno babawadde leeta babadde verified okubeera nti nno babeera nominated okubeera nga President Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda mu maaso n'okubeera nga ate avuganya okubeera nti nno ate afuuka President wa Uganda come 2026. Public order is the responsibility of security. Traffic police uniform. The responsibility to manage traffic and crowds and public order is the responsibility of security. The use of rowdy groups, commonly known as a gali. This we have come all along echoing it. Hooliganism, as you come towards the venue. Intimidation. Provocation of security. All these, we do not want to see them. We want to have a peaceful process where we interact calmly and in a space that everybody comes out satisfied with the input of the other. We shall give security. We shall also allow you exercise your rights within your limits. This one is also to those who are coming to this venue. We always, as a security protocol, call upon you not to carry dangerous weapons, not to carry any dangerous item. You know that a nominee will be coming with 20 or 19 others. One can decide to come with a pang or a catapult out of ignorance. You are not supposed to come with any dangerous weapon because it disorganizes your entourage. So we call upon all persons who intend to come here to be conscious that whenever there are security checks, you should always be mindful of the nature of items you carry to such a venue. Bw'atyo bw'abadde omwogezi wa poliisi ng'agezaako okubeera nga ategeeza ate amateeka galina okubeera nga gagobererwa wali eri nga banominatinga ate ba presidential candidates. Ate eggulire eddala eribadde ate nga essaawa zino litambula wali eri ku social media lya mwana mulenzi ate Shalom bwe yavuddeyo n'abeerako byategeeza. Shalom bw'ati bwe yategeezezza kansooke mukulage waneeno tusooke tuwulire emboozi ye nga ye Shalom tulyoke tweyongereyo. Omuntu asooka okwebaka nange nga ndi muto yali muganda wa maama wange. Kumikozanya gwenda mama wange muyamala namumanya omuntu eyasooka okunkozesa ali sister wa mama wange. Abwa mama wange eventually yamala n'akimanya era n'anyiiga n'amugya wewaka. Naye senga teyalaba, it would go on and on. Abazadde munoonya ssente
temufudde ku baana mutadde concentration ku baana abawala bemusinga okufaako naye kati edda mwafanga ku baana bawala muwe nnyo time kati abaana abalenzi they are molesting your kids bayigiriza abaana bammwe ebisiyaga naye temubifaako oli mutuufu ku ekyo omuntu asooka okwebaka nange nga ndi muto yali muganda wa maama wange bwe bityo naye ate abyogedde byonna parents kano kamwe please even a boy child yeetaaga keya y'omuzadde even a boy child cause ate ensi egudde eddalu there are weird things going on, be it in schools, be it at home. Lwaki osindika omwana mbu agenda for holidays? Where? Beera n'omwana wo. Let the kid be with you. Gwe omanyi engeri gy'ogenda okulabiriramu omwana oyo. Tomusindika ate omwana agenzeeko aba anti be kolayo ki? The reason why abazadde abedda ate balekanga bamaama ewaka omusajja n'agenda n'anoonya ssente, it was to take the responsibility of the kids. It was the responsibility of the mother to take the responsibility of the kids and to know how the kids are doing. Nti omuzadde omusajja agenda kuleeta ssente ate nga omuzadde omukazi ate yamanya abaana engeri gye bali okweyisaamu, yamanya empisa z'abaana, yamanyi n'omwana bwe yasiibye. Right now omuzadde omukyala mukozi, omuzadde omusajja mukozi, ewaka mulekawo maidi gwe mulese nga mukulu nga alina empisa ze zazze nazeewaka ze mutamanyi, yasigadde n'abaana bammwe. Do you know what she's training those kids? Do you know what she's capable of doing to your kids? Kana akalowoozo kammwe abazadde. Before you say that you're looking for money, before you say that you're preparing the future for your kids, you might lose them nga ne future gy'obategekera tebannaba kugituukako. Bayinza n'okutuuka mu future gy'obaagaliza nga ate birala nnyo, nga they are not the kids that you really would be proud of. Nga bayize emize emirala ate emibye nnyo. Shalom is telling you and it was his auntie eyasooka okumwebaka okumukozesa. Just imagine. Maama aleka muganda we waka amanya amulese n'abaana be. Naye nga ate for her, she has different intentions for your kids. It's only you, the mother, the father, who has the good intentions for your kids. Ate tulabyeko n'abazadde abasajja nga bakozesa abaana baabwe ab'obuwala, n'abakazi nga bakozesa abaana baabwe ab'obulenzi. So the level of madness ebeera ku ggwe nga ggwe kati gwamanyi bw'ozaala omwana muteeke mu custody yo. As I wind up, mbagalize ekiro ekirungi ate ne mbasaba nti tusubscribinge, tulikinge, ate tusharinge videos zino, tusharinge ne
channel eno gwe bwobeera nga oli mu kulaba videos zino ate sharinga channel tukuze omukutu guno tubeere nti nno tutuuka ate ne YouTube channel ebeere ne YouTube nga algorithm ebeere nti nno ate sharinga n'okubeera nti nno recommendinga videos zaffe ate zibeere nti nno zituuka ku muntu omulala ate abadde nga tamanyi nako nti nno Just Rex Live jeri. So nkugamba nti subscribe, like and comment.